musinze kubanga wakisa, musinze kubanga wali, amaanyi ge weegali okutuwonya, amaanyi ge weegali okututaasa, amaanyi ge weegali okutuwonya, amaanyi ge weegali okutuyamba. Ndikusabe sabasaba kama Mukama ddala amaanyi go weegali, senga simaanyi go Mukama, olona bwe yandise yandimazeewo, naye olw'amaanyi go Mukama laba ndi mulamu leero, olw'amaanyi go Taata nkyasa Mukama, olw'amaanyi go Mukama nkyayina ekyokulya, nkyayina emmere Mukama, nkyayina kyennywa. Mukama nkusinza, Mukama nkuwa ekitiibwa, Mukama nkugulumiza olw'amaanyi go, olw'ekisa kyo, olw'obulungi bwo. Mukama weebale kubanga tondese, ondiseeko n'ekisa kyo, ondiseeko n'amaanyi go, ondiseeko n'ekitiibwa kyo. Weebale mukwano gwange gwatampaddeyo eri omubi okukola by'ayagala, ababi bwe bagolokose Mukama, ondise wansi w'ebiwawaatiro byo, eyo wansi gy'onkwese Mukama, ne bayitawo Katonda wange. Mukama ate n'onzijayo n'onteeka ku bifo ebya waggulu. Mukama nkwebaza olw'amaanyi go. Hallelujah, we bless you, Jesus. We give you glory and we give you honor. Thank you for this moment. And thank you for this day. In Jesus' name we have worshipped. I'm going to also move in the same line. Praise Jesus. The same thing I'm going to teach about. But I'm going to talk about the cause of shedding innocent blood, of the cause that came as a result of shedding innocent blood. The curse that comes as a result of shedding innocent blood. Praise the Lord. You said neighbor. They are going to teach about the curse that comes as a result of shedding innocent blood. There is shedding innocent blood. When that blood was supposed to shed, and God is not going to judge. But there's a blood that is shed, which is called the innocent blood, that has nothing. It's what I'm going to talk about today. And the person we are going to see in this in the Bible is called King David. Amen. King David shed the innocent blood. Shed the innocent blood. Praise the Lord. We are going to see the cause and the repercussion, and we shall see all his achievements. David was such a good king, and was a very good king. And the Lord is telling Samuel, I found a king after my heart. Because whatever David could do, would do it to please God. Whatever. Read the Psalms of David. You find that he had a very big love. Whatever he could do, he could do it in the please God. But it came one day, David things became so confused. David messed up. Ask the neighbor how. Praise Jesus. Njagala nnyo ono kabaka ono omulangira bamuyitaani eyali afiiridde mu lyato bamuyitaani Wasajja yali afudde mu eryo boat eyo yagwa mu Victoria. Wasajja had almost died in the boat cruise. Naye bwe yasaba essaala, but the guy prayed.
after seeing himself going to die, and said, God, if you rescue me at this time, I'll go back and finish whatever I messed up. This time round, when you rescue me, I'm going to put it right. And the Lord rescued him. And once they went up Christian Victory Church, God said, because even the wife could go there, then he accomplished his plan. King David messed up in one way or the other. We're going to read about Samuel. First, 2 Samuel chapter number 11. 2 Samuel chapter number 11. Tugenda kusoma Samwiri ekyokubiri 11 nga tutandikiddewo. Leka tusome. Awo lwatuuka omwaka bwe gwatuukira mu kiseera bakabaka bwe baatabalira, Dawudi n'atuma Yowaabu n'abaddu be awamu naye ne Isirayiri yenna, ne bazikiriza abaana ba Amoni ne bazingiza Labba, naye Dawudi n'asigala e Yerusaalemi. Awo olwatuuka akawungeezi, Dawudi n'agolokoka n'ava ku kitanda kye n'atambula waggulu ku nnyumba ya kabaka, era ng'ayima ku nnyumba n'alaba omukazi aba, era omukazi yali mulungi nnyo okutunuulira. Awo Dawudi lwe lunyiri lwakusatu n'atuma n'abuuza omukazi wali, ne wabaawo ayogera nti, oyo si Besuseba muwala wa Eriyaamu mukazi wa Uliya Omukiiti? Awo Dawudi n'atuma ababaka n'amutwala n'ayingira gy'ali n'asula naye, kubanga yali alongosebwa obutali bulongoofu bwe. Omukazi n'addayo mu nnyumba ye. Omukazi n'aba olubuto, n'atuma n'abulira Dawudi ng'ayogera nti, ndi lubuto. Dawudi n'atumira Yowaabu nti, mpereza Uliya Omukiiti. Yowaabu n'aweereza Uliya eri Dawudi olw'omusanvu. Awo Uliya bwe yajja gy'ali, Dawudi n'amubuuza Yowaabu bwe yali n'abantu bwe yali n'abantu, n'abagamba nti n'abagamba Uliya nti, serengeta mu nnyumba yo onaabe ebigere. Uliya n'ava mu nnyumba ya kabaka ne wamugoberera omuwumbo gw'emmere oguvudde eri kabaka. Naye Uliya n'asula ku mulyango gw'ennyumba ya kabaka wamu n'abaddu bonna aba mukama we, n'ataserengeta mu nnyumba ye olw'ekkumi. Awo bwe baabuulira Dawudi Uliya nti teyaserengeta mu nnyumba ye, Dawudi n'agamba Uliya nti, tovudde ku lugendo, kiki ekikulobedde okuserengeta mu nnyumba yo? Uliya n'agamba Dawudi nti, essanduuko ne Isirayiri ne Yuda basula mu nsiisira, ne mukama wange Yowaabu n'abaddu ba mukama wange basiisidde ku ttale mu bbanga. Nze nno n'agenda mu nnyumba yange okulya n'okunywa n'okusula ne mukazi wange, nga bw'oli omulamu n'emmeeme yo nga bw'enyennamu, sijja kukola kigambo ekyo. Awo Dawudi n'agamba Uliya nti, mala wano n'olwaleero, enkya nkusindike. Awo Uliya n'amala olunaku olwo n'olw'enkya mu Yerusaalemi. Awo Dawudi we yamuyita n'alya n'anywera mu maaso ge n'amutamiiza. Awo akawungeezi n'afuluma okusula ku kitanda kye wamu n'abaddu ba mukama we, naye n'ataserengeta mu nnyumba ye. Awo olwatuuka enkya, Dawudi n'awandiikira Yowaabu ebbaluwa n'agiweereza mu mukono gwa Uliya. N'awandiika ebbaluwa nti, muteeke Uliya mu maaso awali olutalo olw'amaanyi, mumwabuulire balyoke bamufumite ave. 16. Awo lwatuuka bwe yekkaanya ekibuga, n'awa Uliya ekifo we yamanya nga bwe wali abazira. Abasajja ab'omu kibuga ne bafuluma ne balwana ne Yowaabu. Awo ku bantu ne kufaako abamu ku baddu ba Dawudi. Uliya Omukiiti naye n'afa. Awo Uliya Omukiiti naye n'afa. Awo Yowaabu n'atuma n'abulira Dawudi eby'olutalo byonna. N'akuutira omubaka ng'ayogera nti, olibanga omaze okubuulira kabaka eby'olutalo byonna, awo olunaatuuka kabaka bw'anaasunguwala n'akugamba nti, kiki ekibasembezza bwe mutyo okumpi n'ekibuga okulwana? Temwamanya nga bali makuku gwe okulasa? Ani eyatta Abimereki mutabani wa Yerusabesi?
omukazi teyamukasukako enso ng'ayima ku bbugwe n'abbira essebezi kiki ekyabasembeza bwe muti okumpi ne bbugwe awo onooyogera nti n'omuddu wo Uliya Omukiiti naye afudde 22 awo omubaka n'agenda n'ajja n'ategeeza Dawudi byonna Yowaabu bye yamutuma omubaka n'agamba Dawudi nti abasajja baatuyiwako amaanyi ne batulumba ebweru mu bbanga ne tufunvubira nabo okutuusa awayingirirwa mu mulyango abalasi ne balasa abaddu bo nga bayima ku bbugwe era ku baddu ba kabaka kufuddeko abamu n'omuddu wo Uliya Omukiiti naye afudde awo Dawudi n'agamba omubaka nti bw'otyo bw'oba ogamba Yowaabu nti ekigambo ekyo kireme okukunyiiza kubanga ekitala kirya nga kyenkanya omuntu ne munne weeyongere okunyweza olutalo lwo okulwana n'ekibuga okimenye era omugumyanga omwoyo awo Uliya bwe yawulira awo muka Uliya bwe yawulira nga bba afudde n'akungubagira bbaawe awo bwe yamala okwabya olumbe Dawudi n'atuma n'amuleeta ewuwe n'aba mukazi we n'amuzaalira omwana ow'obulenzi naye ekigambo Dawudi kye yakola ne kinyiiza Mukama. Era twagala okugulumiza bulijjo tutumira ekigambo kyo ne kituwonya ne kitujja mu kuzikirira kino kyekigambo kyotutumidde okiwa omukisa njagala nfuuka omuzindaalo oyogere ng'oyita mu nze mu linnya erya Yesu amiina. Tulabye story eno yonna Dawudi aba asigadde ewaka abakabaka n'abaddu be nga bagenze okutabaala Dawudi teyagenda yasigala waka ekyo nno nakyo kyabulabe abazungu bagamba an idle mind is the workshop of the devil ka Dawudi yali waka nga talina kyakola bali bagenze kutabaala Dawudi asigadde waka bwe yasigala ewaka aba atambulatambula balkoni ali waggulu eri alengera wansi abanaaba bwe yalaba anaaba omutima gwe ne gugenda gyali naye ng'omukazi gwe yeegombye mukyala wa muntu Dawudi n'amutumya kubanga kabaka abeera n'amaanyi n'amutwala n'abeera naye n'afunirawo olubuto Mukama waffe yeebazibwe bwe yafuna olubuto Dawudi mu magezi ge ag'okupalapalanya n'atumya Uliya ajje asule ne mukyala we abuzeebuze obujulizi. Uliya was a faithful servant. He told the king, I've left the ark of the covenant in the fields and my fellow soldiers are busy fighting. I cannot go home. I will sleep. Dawudi n'agamba nno omusajja atammanyi. N'amunywesa omwenge n'amuliisa ebyokulya weegendereza nga bakutwala okuwamba balina bye bakunoonyaako n'amuliisa ebyokulya n'amuwa buli kimu kyonna omusajja ng'atamidde n'alowooza mu butamiivu bwe ajja genda asule ne mukyala we yagamba sisula na mukyala wange essanduuko ya Mukama eri basirikale bannange bali bweru ngenda kusula wano ayi kabaka omwenge omungi era yasula bweru. He was faithful. Yali mwesigwa yali atya Katonda yali yeeraliikirira olw'essanduuko ya Mukama. Tegeeza ki essanduuko ya Mukama Katonda is the presence of God. Yalaba ng'okubeerawo kwa Katonda kuli bweru ne basirikale banne bali bweru n'agamba no sigenda kusula na mukyala wange ng'abalwanyi bannange bali mu ttale n'okubeerawo kwa Katonda kuli mu ttale. I'm going to sleep here. Dawudi bwe yakola byonna ne bigaana n'awandiika ebbaluwa n'awandiikira Commander in General n'amugamba nti njagala kyokka ebbaluwa eno gy'awandiika yagituma na Uliya
He gave it to Uriah. But Uriah did not even read that. Most of us in the past, when they give us a letter take somewhere, you could maybe at times open it. You open a seal, and after reading, you insert it back where you know you would have sent. Who had ever done such a thing? But then they carried the letter, and the letter was saying that this Uriah the Hittite, put him on the front line and withdraw. Put on the front line and withdraw. Put on the front line. But after seeing the battle going on, withdraw all the soldiers, leave him alone in the hair and to be killed. Joab was a commander in chief. He did it in command of the master. They went to the battlefield. They saw the battle going on. And they withdrew from Uriah and they killed Uriah. But for what cause? Because of the wife that David had impregnated already. David was so much pleased after receiving the information that Uriah is dead. He said a sword consumes the one deserves. But the Bible said in the last verse, but the thing that David did displeased the Lord. There are some things we do where no one is seeing you. But when the heaven is watching over you, when the heaven is watching over you, David thought he has done it and he thought he has overcome. That he has gotten the wife of the other. But it would have been something. The king had many wives. Even he would like all the money to be brought to him. But why did he do it to the wife of Uriah? It came to pass. The Lord sent Prophet Nathan. Let's read chapter 12. I want to get me clear. Chapter 12 we are going to read. So let's read 2 Samuel chapter number 12 verse 1. Beginning with verse 1. Bible goes, awo Mukama n'atuma Nasani eri Dawudi n'ajja gy'ali n'amugamba nti waliwo abasajja babiri mu kibuga kimu kanduddemu. Awo Mukama n'atuma Nasani eri Dawudi n'ajja gy'ali n'amugamba nti waliwo abasajja babiri mu kibuga kimu, omu nga mugagga ne munne nga mwavu. Omugagga yalina endiga n'ente nnyingi nnyo nnyini, naye omwavu teyalina kantu wabula akaana k'endiga akaluusi ke yagula n'akeererera. Ne kakulira wamu naye n'abaana be kalyanga ku mmere. I want to underline that last reading verse. Genda maaso luddemu olw'ekkumi. Kanziremu olunyiro 10 verse 10. Agambye kale n'ekitala tekivenga mu nnyumba y'ennaku zonna, kubanga onnyoomye nze n'otwala mukawuliya omukiiki okuba mukazi wo. Bw'ati bw'ayogera Mukama nti, laba ndikuyimusizaako obubi obuliva ennyumba y'oggwe, era nditwala bakazi bo mu maaso go ne mbawa mulirwanaawo, era alisula ne bakazi bo mu maaso g'enjuba eno. Kubanga ggwe wakikola mu kyama, naye nze ndikikola ekigambo ekyo mu maaso ga Isirayiri yenna ne mu maaso g'enjuba. Awo Dawudi n'agamba Nasani nti, nayongereyo osobola okukomaawo. Kiki tulaba wano? What are we observing here? Dawudi ayonoonye. David has sinned. Abisse omusango gwe. He has covered on his head. Alowooza n'eggulu ligubisse. Thinking even the heaven has covered. Waliwo ebibi bye tukola. There are some iniquities we do. N'olowooza n'eggulu teryabirabye. Even the heaven did not. Ebiseera ebisinga. Most of the time. Tukola okusanyusa abaana b'abantu. We do to please people. Ne twerabira okusanyusa Katonda. We forget to please God. Dawudi. David. Yatta Uriya n'atwala ne mukyala we n'alowooza n'eggulu terikoze naye Bayibuli egambye nti Mukama n'amugamba nakufukako amafuta okubeera kabaka newawandiisa ye ebirala n'andibikuwadde.
even if it wasn't sufficient for you, I will not give it to you. But as you have taken the wife of Uriah and you have killed Uriah, the consequences of the curse. These are the consequences of the curse. Over the consequences of our sins. The Lord told David in verse 10. Until now, the sword shall never depart from thy own house. Because thou hast despised me. And thou hast taken the wife of Uriah the Hittite to be your wife. And the Lord said, behold, I will rise up against thee out of thy own house. That will sleep with all your wives during day. Say, how many curses are those? God does not tell lies. And when he says it, he accomplishes. If we do not repent, follow before the Lord. The Bible says the sword will never depart from your house. We never will shed innocent blood. We call the sword in our own houses. If you see families that shed innocent blood, there's premature death. It's always that family. Someone reaches the time we could make a lot of money and dies instantly. It dies prematurely, unknowingly. There is always a blood in the foundation that speaks against you. And what am I trying to say? David committed a great sin and did it, saying it is just small in his eyes. But the eyes of God, it was a big sin. It had a penalty, it had a consequence on it, of which he did not understand. But after all, Prophet Nathan came to him and said the sword will never depart from thy house. And I will lift up the enemy from your house that will sleep with all your wives during day. During day and the night. Now we are going to verse chapter 13. Amnon is raping Tamar. Amnon was a son of David. And Tamar was a daughter of David. Amnon raped Tamar. After raping her, Absalom was a brother to Tamar. And he felt so much pain. But the Bible says, after raping her, Tamar went to the house of Absalom and stayed there. When she stayed there, Amnon went somewhere for 2 years. Absalom met him and he killed him. Remember, the sword has started now. The sword has started from the same house. We have gone on chapter 14. Amen. Absalom starts attacking his father. He starts fighting against the father. And saying, I'm going to take that kingdom. Remember, the Lord has told him, I will raise out of thy own house an enemy who will sleep with all your wives during the day. That is the curse of shedding innocent blood. The son of David, that is called Absalom, is the one that rose up and went and attacked the father to take the kingship from him. And he David went away. Absalom became king of Israel. People rose up and said, if you are to take the kingdom of your father, call all his wives. Those are the mothers. Those are the stepmothers now.
He called all the wives of the father and took them up the balcony of the house. And then they set a tent and he slept with them one by one. Said the curse. The curse is so bad when you don't deal with it. It's so good to make a research from your family. Speak with your parents. Ask them, how was it? Amen. Because if you do not make a research, you cannot repent. And you can't be forgiven of the thing you have not repented for. You can never be forgiven of the thing you have not repented for. Absalom raises up when his son David rose up when his son was sleeping with all his wives during day in the eyes of the earth. Consequences of the curse. The consequences of curse. Katonda yayogera. The Lord said it and we are seeing the accomplishment. Amen. When you go on reading your Bible, the sword is dead in the house of David. Most of the sons of David beat Absalom, also died of a sword. I'll just give you the verse. You read the second Samuel. Chapter 18 verse 14. Joab is throwing the sword after fighting Absalom and was killed too. When you go to 2 Samuel chapter number 13, Adonijah was also slain. That was also son of David. The sword is moving. Ahab was also slain. Also son of David. We go to Josiah. Josiah was killed too. That's a sword moving. It is moving on. It is moving on from generation to generation in the family. Solomon had a brother that he killed. That Adonijah that wanted to take over the kingship. He was also killed over sword. Because the Lord has said, the sword will never depart from your house. Because of the shame of the innocent blood. Our forefathers did a lot of iniquity. Some we don't know. Some we don't understand. But they are there. They did them. Praise the Lord. But the graceful God should have mercy on us. That's why I have to repent, not only for yourself. Maybe you have never killed anyone. These people are dying of sword. David did not die of sword, but his children, the grandchildren, the sons of David, surely the sword moved. It reached even on the generation of our Lord Jesus Christ. You ask me why did he die of a sword? In the book of Luke, that you will reign on the throne of your father David. He had to be killed. It's where the curse came from. The curse of shedding innocent blood. He reigned on the throne of King David. And was called a son of David. He was killed of a sword. But the sword was planned by God. Hallelujah. Amen. That the curse should go and be placed somewhere. Hallelujah. Praise Jesus. And what am I trying to tell you? If you don't deal with the curse that is moving the line of your family, you just look at the blood. Someone dies and just eat meat. You eat meat. You even ask for more pieces of meat. But you have not inquired. Why this premature death in our family? Abantu bafa on their average years. People are dying on their average years. Tebatuuka mu myaka gyabwe. They don't make it to their birthday. Batuuka ne bafa.
they die instantly. Yabadde yeebase n'afa. Bamukusaafude. Gundi yakoze bw'ati ebintu ebitategeerekeka. Why ask those questions? And start interceding for your family. And start repenting for your family. And go before the Lord for your family. Mukama waffe yeebazibwe. Nze nina ekigambo kye nagamba. Nti ekikolimo kya famire yaffe kigenda kukoma ku mulembe gwange, tekigenda ssala eri baana bange. Ngenda kusaba, ngenda kusiiba, ngenda kwegayirira. It will not cross. It will not cross. Kati waliwo innocent blood ey'okugyamu ebuto. There's an innocent blood of abortion. Abortion is also shedding innocent blood. You take that point. Wagenda ne weegadanga n'omwana. You went and had sex with a man. N'ovaayo. You came out. Ng'oli lubuto. And you conceived. Naye n'odda ku mwana ali mu lubuto lwo. But you start now aborting. N'omugyamu. You start aborting. N'omusula muto. Kuba emyaka gye giba giwedde. At least for someone has killed it. Naye w'otta omwana ali mu lubuto. But when you kill a child in your womb, ossa omwana. You have killed the child. Ossa abaana be. You have killed your children. N'abaana b'abaana. And the children of his children. Bonna obattidde You have killed the 4 generations. You have killed so many people. Ossa abantu bangi mu kutta omuntu omu obosse bayitirivu. Kubanga oba tomanyi baana omuntu oyo gosse alizaala abaana bameka. Because you never know how many children that n'abaana be balizaala bameka. And the children of you have killed a generation of people. Osse emirembe gy'abantu miyitirivu nnyo. Gwe n'olugyamu abasawo bamanyi okugamba you come and flush him out. Some of the doctors are telling you come and flush out. Nali lubuto lwa Miriam. I was pregnant. Nalina Miriam nga muto. Miriam was pregnant. Nefuna olubuto lwa Benjamin. And I got Benjamin. Nga Miriam tannaweza na mwaka. Before Miriam make 1 year. Bwano gwange n'angamba. A friend of mine told me. Yankutwale balu flashing out. Come and take the flashing out. I will pay for you. Kati laba omutabani ali wano akuba ngoma. Look at the son is here drumming. Senga namuflashinga. I wish I had flashed him out. Bali bansasulira bwerere. They are depending on Sitani ajja kuwa ebyobwerere. The devil will pay for your sin. Mukwano gwange real friend of mine yangamba jankutwale omusawo ne sente tofaayo Jennifer ajja kusasulira. Every friend of mine told me come and take me to the doctor. Kubanga olina olukindo omwana muto gwozizaako olukindo lugenda kwabikako. And it's gonna bust. Nengamba ngenda kufa nga chameleon. I said I'll die like a chameleon. Bwe kafuna olubuto. When chameleon conceives, kabika it busts. Omwana ne busigalako ne kafa. Nengamba kati webanga nange ndi wakufa nga chameleon. If I'm to die like a chameleon, nja kwalika olubuto. Past my womb. Benja asigale. Benja will remain. Nze ngende. And I'll go. Nenga asijja mujja. I said I'll not flash it out. He's there. Kati senga namu flashing out. I wish I had flashed him out. N'abaana be. Imagine if I did it. Ne generation ye. Children, his generation. Yandibadde mu toy somewhere. Would have been in toilet somewhere. People. Bantu mwe. Abawala. Young ladies. Nze era ngamba omuntu bw'oba ofunye olubuto luwanirire. Sometimes I tell people, Katonda abakutaddemu abajja kukuyamba. If you find yourself pregnant, you just bear with that pregnancy. Hallelujah. The Lord will help you to bring Mukyala Musumba Robert una alina ebyana bye bibiri. Mrs. Hallelujah. 2 children. Era bajjajja ne bagamba bitukoze konze keep the baby. They told them you keep the baby. Baby muto konze muyonso muto naye mukuumi kati alina ebyana byebyo. It's now having 2. Hallelujah. Amen. Kwa Jerry yali muto kumuzaako. He was 7. Gerald. He was 7. 7 to 8. Naye kati weewali Katonda akuuma abaana kubanga yabateeka mu lubuto. And he puts them there for a purpose. And he put it there for a purpose. He's serving the purpose of blessing the children. If you are laughing at that, I don't sleep with my Hallelujah. Amen. Hallelujah. So no ebyo bya sitaani. Therefore that is the agenda kumusekerera so what? Basekera okukuta omwana wo. Let them laugh as long as you have your child. Bw'anaakula bagamba ekyana kyo nno nga kinyirira. When he grows, they say your baby is looking nice. Mukama waffe
waffe yebazibwe. We should not say innocent blood nga tujjamu embuto. Tetulina kuyiwa musangaliko omusango nga tujjamu embuto. Tulina mukwano gwaffe ali mu America bamuyita Martin. We have a friend of ours called Martin America. Mukyala we yazaala omwana. The wife ne bamugamba nti n'abaana yeeyuzizza. And told him that the womb kati agenda okufuna olubuto. So it's not conceived. Omwana yakulira bweru wa womb. The child grew from